Mu myaka gya 1990 ekibinja ky'abayeekera kya Lord's Resistance Army nga kikulembebwa omumpembe Joseph Kony kyatandikawo olutalo mu mambuka ga Uganda okumalira ddala ebbanga eddene ekyaviirako okufa kw'enkumi n'enkumi z'abantu era abakyala bangi baakwatibwa kw'ossa n'abaana. Abamu ku bantu abaakosebwa kwe kuli Stella Lanam ngero ono yatandikawo ekibiina kya War Victims and Children Networking ekitongole ky'obwannakyewa ekiyambako okubudaabuda abantu abaakosebwa mu lutalo luno olwakunukkiriza kumpi emyaka abiri. Mu kwogera kwagamba nti nga wadde olutalo lwalabikanga olwaggwa wakyaliwo ebiwundu n'okulumizibwa okw'enjawulo eri abo abaakosebwa mu lutalo luno. N'ennaku z'omwezi nga 3 mulumu omwezi ogwokusatu STV mu programu ya Toliweka yakyazaako omukyala Adong Justin eyatulombojera ennaku gye yayitamu ng'atulugunyizibwa abasajja bakuni. Abaganda bange yenze nali omwana muto asembayo eri maama kati baganda bange babadde abantu abakulu kati yenze nali omuto asembayo kati nga buli ssaawa mbeera ne maama kati bwe yajja na sanga ngani na mama nga twekwese kumpi ne kubo kati nanga mamuduka chi mama nangamba tukuduka kobanga tutia koni yenyine nyine nze nange nali simumanyi. Ono yayoza ne kumunye nga jukira nga kwotadde n'okwogera kwebyo byali ayisemu mu biseera ebyo wa actually reason yeyo mu Northern nga twatambula almost mwezi mulamba okuddayo we babeera kati we twatukayo nze omukulu oyo nyini yina yankwata nange we twatuka kukamu ze babeera oluvannyuma ya mwezi gumu nanga mwoyo omukyala ono ajja kubeera mukyala wange kyokka oyo yali adirira ku bigere yako. Bwe twogerera kati nga kkooti y'ensi yonna efundikira okuwulira omusango gwe yaliko omu ku baduumizi ba Lord's Resistance Army Dominic Ogwen mu kibuga Hedge ekisangibwa mu ggwanga lya Netherlands. Maria Dana Namiro, STV Select Enjawulo.